Nga tukyagenda mu maaso n'okusoma ku nnonda y'ebyennyanja ebiyitibwa tirapiya mu Lungereza so nga mu Luganda tukiyita engege, nate olwaleero twagala tulaba ebiki ebikolebwa ng'ebyennyanja bitambuza ssabbiiti ey'omukaaga. Ebyennyanja byaffe bino bitondebwa ku ffaamu y'omulunzi era omulimi omukokotivu aga Sekalasiniya yasangibwa e Namusenyi mu disitulikiti ye Buikwe. Olunaku olwaleero ebyennyanja byaffe bitandise okutambuza ssabbiiti y'omukaaga nga mu ssabbiiti gye tukubye amabega twafiiriddwako bisatu byokka. Kino kyavudde ku ntaataaganyizibwa ey'okubikyusakyusa mu mazzi. Ennyanja waffe buno obwengege tukomawo ku wiiki ey'omukaaga tulabe embeera gye bulimu olw'ensonga luli twabustwesinga oba twabukooya nga tugezaako obusampolinga. Ekintu eky'omugaso ennyo kuba kye kituyamba okumanya enkula y'ebyennyanja byaffe gye birimu. Bwe tulabye twafiiriddwako obwennyanja busatu. N'olwekyo tuwezezza omugatte gwa bwennyanja asatu mu busatu okuva lwe twatandika okulunda. Ekintu ekitali kibi era ekisuubiza nti tuli bulungi tetunnaba kufuna buzibu. Omulunzi waffe eddamba yatikwasibwa muzeeyi Ssekalala okutulambika ku nnonda y'ebyennyanja akubiriza abalunzi okuliisa ebyennyanja emmere erimu ekirungo kya proteins ng'ezitowa obuzito bwa grams ya 75. Ekintu kye tuteera bireera nga bwe tubadde tulina okuba nga tuliisa ebyennyanja mu ndiisa yaabyo nga bwe tubirinda tusobole obbiraba obulungi. Tetwagala kupakuka nga tuliisa ebyennyanja. Bw'opakuka ng'okola omulimu tomanya buzibu ki buli mu mulimu ogwo. Ky'ova olaba abantu abasinga otuuka ekiseera ng'afunye obuzibu naye nga tolina bw'otandika mumuyamba ng'omugaba bikola bita nti nagisanzeeko emmere. Ddamba era akubiriza abalunzi okubeera abagumiikiriza ku mutendera guno kubanga ebyennyanja olina okubiriisa ng'emmere togiyibwamu buyibi mu keegi omulundi gumu. Jjukira nti ekyennyanja ekikuza obulungi kirina okuba nga kiweza ebbanga eriri wakati w'emyezi etaano n'emyezi mukaaga. Lindira ekitundu kyaffe ekirala ssabbiiti ejja ng'ebyennyanja byaffe bitambuza wiiki ey'omusanvu. Habati Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.